asobola okusumulula abaana baffe, y'asobola okusumulula baganda baffe okubajja mu mikono gyabo abaabawamba. Nzikiriza nti Katonda alina amaanyi. Nzikiriza nti Katonda asobola. Njagala tugende mu bikolwa by'abatume. Essuula eno muzze mugisomako, bangi bazze bagisomako, naffe olwero gye tugenda okusoma ebikolwa by'abatume essuula 12 n'okutandika n'olunyonyi olusooka. Wagamba bwe bati, mu biro ebyo Kabaka Kerode n'agola omukono okukola obubi abamu ku kkanisa. Kati ekkanisa Kabaka Kerode be baabawamba abantu baffe. Ekkanisa be baana baffe be baawamba. N'atta n'ekitala Yakobo muganda wa Yokaana. Abo yalaba ng'Abayudaaya bakisiimye ne yeeyongera okukwata ne Peetero. Z'ennaku ez'emigaati ezizimbulukuswa olw'okuna. Bwe yamala okukwata omukwata n'amussa mu kkomera n'amuwaayo eri abasirikale. N'amuwaayo eri abasirikale 16 okumukuuma kinna bana ng'ayagala okumutwala mu maaso g'abantu okuyitako nga kuwedde. Olw'okutaano awo Peetero n'akuumirwa mu kkomera, naye ab'ekkanisa ne banyiikira okumusabira eri Katonda. Mukama yeebazibwe, tujja kweyongera yaawe. Peetero be baamukwata ab'obuyinza abaaliwo mu kiseera ekyo. Ekkanisa kye yakola olwaleero ffe ekkanisa abakuŋŋaanye baakola ekintu kimu, kwe kuteeka abantu abo mu maaso ga Katonda. Katonda alina amaanyi agakutula enjegere. Enjegere zaabo eziba mitima n'obuyinza bwe balaga nti tujja kubasiba, tetujja kubata. Katonda ayingirawo kubanga anyenya buli mutima gy'abaana b'abantu. Ebyawandiikibwa bitutegeeza nti emitima gy'abaana b'abantu giri mu maaso ga Mukama era agikyusa n'agitunuza gy'ayagala ng'emigga. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amina. Kati ekituleese kwe kusaba. Era tulina obwesige bwonna nti Katonda waffe asobolera ddala nnyo okusumulula abantu bano okubajja mu mikono gy'abawambe. Essaala terimba basebo ne bannyabo. Essaala esobola ebyo bye tutayinza ng'abaana b'abantu. Essaala ebisobola. Mukama yeebazibwe. N'olwaleero tugenda kusaba era nsaba buli ssekinnoomu bwe tunaatandika okusaba oyatula amannya g'abo abamu b'omanyoke nti Mukama omwana wange bamute. Tugenda kusaba, njagala tuwanike emikono gyaffe mu bbanga. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, oli Katonda alina amaanyi, oli Katonda asobola. Tulabye nga yeggwe ddala eyasumula Peetero bwe yakwatibwa n'ateekebwa mu kkomera n'asibwa enjegere. Olwaleero tulina abaana baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi abasibiddwa mu makomera, abali ekitalya, abali mu makomera agamu ge tutamanyi. Naye gwe Katonda anyenya emitima gyabo abeeyita ab'amaanyi. Gwe Katonda asobolera ddala okutula enjegere n'osumulula abaana baffe ne bateebwa. Kyetuva tukowola omukono gwo ogw'amaanyi kubanga gwe kiddukiro kyaffe, kubanga watugamba nti gwe kiddukiro kyaffe mu biro eby'okulaba ennaku. Olwaleero waliwo abakaaba, abazadde b'abaana, abakyala abakaaba, bakaabira abaami baabwe, abaami bakaabira abaami bakaabira bakyala baabwe. Balina amaziga ku mitima. Tuddukidde gy'oli Mukama. Taata, sumulula abantu abo abaasibibwa abali mu bifo eby'ekyama. Waliwo n'abali mu bifo eby'ekyama, ebyo bye tuwulira bye bayita safe houses. Gw'osobola okubayimbula ne bavaayo. Kyetuva tukowola omukono gwo ssebo, gugolole eri abo abeeyita ab'amaanyi, gugolole eri abo ababasibira mu bifo eby'ekyama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusaba amaanyi go gasumulule abantu abo okuva mu buwambe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda obulamu nsabye. Amiina. Mukama bampeere omukisa nsabye.
Mwagaliza nyo, Pastor Dorothy Nantongo. Hey, chino kudamua mani, chino kudamua mani, chisikari nga tulu mirada. Chino kwe kwa tangatona, katina wate sika katona. Sipanyi kukula mutia. Kwa fetuge, nane tusaba, no damua mani, no rumba museve. Inga katona kwa nene strategies, jetuliko. Chino kwe zamua mani, tuwe kwa tangatona, yungiri, otulaga, ichukula. Tugeza kukunula ikuanga ya feino. Tugeza kuita mama she. Tuina she. Wanamba she isheke. She. Okay. Tuina she Hassan Kagwa. Tuina ne she Chivumbi. Mwanga Chivumbi. She Chivumbi. Tuina she Ramadan Tambula. Shei Muchibi, Shei Beka, Kayuwa. Njaba sabano, sabunaba jamuja, na ye omu kubo, ya jia uchukule mbeda, ya kumi, sabayewe yo eduwa. Kari, mama shei katubaite, tuja kuthi sa edachika kumi, tuyangile mazu, tubanizi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد حسدا بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس اي الله وبيزا اكسبا تكويغادرا تكويغاستاتيريا سابوا كجاكو الله سبحانه وتعالى وبيزا oyagawo bukulembeze erajja ko bukulembeze gwa bayagadde nawa gwa bayagadde nasira gwa bayagadde nakakanya gwa bayagadde amen haibu kama katonda tukunganye wano mu masoko gaswali songa yone tukunganyisa mwaburanga tukaba amaziga ngatwine na ku mutima olwa bana baffe abazukuru baffe baganda baffe abo nabona ditema jebali kama tunakoma jebali ye allah wabuyiza kusaba sikulule obajja kubeera kibalimu obajja kusoka balimu onaaze bakadde baabwe baganda baabwe mikwano gyabwe obanaazeeko amaziga ayi allah wabuyiza kuwasumula nabi yusufu alayhi salatu wassalaamu oluvannyuma lw'okubula ku bakadde be n'omuzabe bakadde be ye allah tukwegerera tukusaba mukasika lyasaba okujjaku allah subhanahu wataala taasa eggwanga mutaase naffe ffenyininini abali wano olwaleero otuba okukulembeza obulungi ayi allah nanirimuyiza nakitiibwa tukusaba ayi allah subhana wataala tutaasa embeera embe tulimu eniyakazigizigi ya allah subhana wataala tukusaba nga tukwegalira nga tukukasa teryasaba okujjaku allah subhana wataala otaase abantu baffe otaase ayi allah onunula obukulembeze bwaffe obwatunyagirwako ayi allah nanirimuyiza nakitiibwa tukusaba oze obukulembeze bwaffe ayi allah tulyaza amaanya waliwo amazima waliwo akitiibwa tukusaba otutaase embeera tulimu ya allah subhana wataala era otuwa obukulembeze obulungi otutaase obukulembeze obubi otuwa okwesiima otuwa okweyagala mu ggwanga lyaffe lino tubeeremu nga tutambula mirembe tulibeeremu nga tweyagala tulibeeremu nga twesiima tulibeeremu nga tutacyansa ayi allah wobuyinza oba totunuludde teragenda tunula era eribwe twolekedde
tunganya wano fenda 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 nga tuina kuyamanyi nyo okulaba nga tu baganda baffe banyina ffe mikwano gyaffe nga babulidde makomera ye Allah gw'obuyinza tukusaba obate otunaze ennaku mutima nga wejjota ne bana basigadde bonna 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 tusaba mukama katonda otuwe obate era tusaba mukama katonda osse obusobozi buvunaanyizibwa eri gavumenti eno erabike ng'eta abaana baffe ne basibira obwereere batalina musango ayi Allah kakkiriza okusaba kwaffe n'okwegera kuffe gy'oli ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا اتنا كما وعدتنا واسقنا كما ترسلنا اللهم نسالك عفوا وعافيه في الدين والاخره اللهم نسالك عفوا وعافيه في الدين والاخره اللهم احسب حسابا يسيرا ما تكون حساب اللهم نسالك جنه ربك من النار برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نسالك باسمك الحسنى يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا عظيم يا غفور يا رحيم يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا قهار يا قهار يا قهار يا قهار اي الله مكسي اي كلام الله اي الله مكسو مالي تكسبوك كي غفمت تيني تابان بفي تكسبوك غفمت تيني تابان بفي باس بيرو ويريري اي الله مبيزا اتالي ازامان اتالي انبوزي كاكا سانتي وطبا تكسبي ناو تقولي اي الله مبيزا نومي سوغيو كاتلي بانجيو نا okusaba kwaffe kusaba Allah subhanahu wa ta'ala kizo kusaba kwaffe n'okugalira kwaffe n'okulajana kwaffe tuve wano nga twandikudde eddwayi yaffe emikono gyaffe tetumanyise ne tireme kudayo nga myereere sallallahu alaihi sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin abillahi minashaitani rrajim bisimillahi rrahmani rrahim ayi katonda w'ekitiibwa tuzze wano lwakuuma ggwanga lyaffe tuzze wano nga bannayuganda tuzze wano ng'abali mu nsonga ey'obwenkanya katonda w'ekitiibwa watuma musa okuddawo obwakabaka bwa firawuna nga yekulontaza mu nsi ayi katonda wanyogoza omuliro ku nabbi ibulayimu nga batakkiriza bamutadde mu muliro n'ogamba tigubeere gwa mirembe munyogovu olw'obukulu obuyinzamu ayi allah tusaba nga tetulina nsonga yonna yonna emyaka gyaffe n'okutegeera kuffe kitumala okulwanirira eggwanga lyaffe kitumala okulwanirira eggwanga lyaffe ffe tuli basiraamu naye katonda tugambe tetemwerabira emigabo gya mu nsi la tansa nusibakum fi dduniya tetwerabira emigabo gyaffe muno mu nsi abafuzi bonna abaliwo bategeere balabire ku nsi ezitwetoolodde bave mu nsi nga babakaabira ngaabo bakaabidde bugufuuli ayitaata w'ekitiibwa nga bweyasiza omusala guno tukusaba otekewo ekizikiza ekyemirembe ayi katonda w'ekitiibwa tukusaba ozikirize mu kigambo kyonna kyonna nga bwe watuma abalabe ku nabbi muhammadi nosasula egamba bisimillahi rrahmani rrahim alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fiil alam yajil kaida fi tadlil wa arsala alayhim tailan ababil tarumihim bihijarati min sijil fajalnahum kaasfin maakul rabbana ilayka natawakkal wa ilayka nabna wa ilayka almasir mwanike emikono mungu alimu kututiza bwerere kumikono gyaffe ayi katonda w'ekitiibwa tokulembera bannanfuusi tokulembera bakumpanya tokulembera bajuuzi allahuma atina wala tuharimuna waziduna wala tankusuna ya man rafatu lard bigairi rahmati yogwe esitula eggulunda nga teriikompaki esitula ya rabbil alamin ifaanu bikudratika biidatika tusitule kulwokwagalako n'okusiimako ku abubufu otuba nga tulina ekwe mungu obukemi gyobukomya naye tuba nga tuze ku kigambo kimu ffenna tuddemu nti amin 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 wasallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin sheikh hasan kagwa saarungu kizito nkuyege titesamu salamu aleikum tumeyanziza nnyo abakulembeze mu ddiini tubebaza abakulembeze mu ddiini bamashei pastor Dorothy Nantongo
ne kwaya ya fe wa de bade mu muntu mu kwaya ya onabo akaima bale mu kule boku sajo emwe ukakola bo one of these days chikole kula struggle the voice is bio. So thank you for being a part of this. We will continue to pray, we continue to seek the face of the Lord for the freedom of our colleagues, for the freedom of Ugandans at large, for justice. Munaye bosoma ebitabo ebitukufu olabira ddala nti Katonda ayagala omwenkanya. Katonda tayagala abakulembeze bakumpanya, tayagala abakulembeze abaliisa abantu babakakanja. Kyovudola batuwanjaga eri omutonzi tugamba embeera eno ekyuke. Bosoma Bible, Proverbs 29:2 says that when the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked rule, the people groan. Nti abakulembeze abatukufu bwe bakulembera abantu, abantu munnange beeyagala, baba n'eddembe mu nsi yaabwe. Naye abakulembeze abakyamu, abakulembeze ababi bwe bakulembera, abantu babonaabona, abantu bayisibwa obubi. Kye tuliko kaakano, tulwana abakulembeze abakyamu, abakulembeze ababonyaabonya abantu. Katonda agamba abantu bange balabirire bulungi, ate ye n'asiba n'abata nakiiso. Tuwanjaga eri omutonzi okutuyamba ku mbeera eno, kubanga akikoze mawanga amalala, era tukkiriza nti Uganda is no exception. Ngenda kuyita ku bakulembeze baffe. Ngenda tandika n'omukulembeze Deputy President in charge of Central Region, Honorable Mathias Nsamba Mpuuga. Naye ebyeddiini abimanyi. In fact, yankuba akamalumu n'angamba yali agala kuba mufaasa naye ino embeera n'ekaluba n'agamba omutima tekukalubye nnyo wano, kasigale nga ndi wa ddiini newankubadde nga siri faaza. Honorable Joyce Bagala, webale tuyiwamu. Onyimpadde nga mpita Honorable Mpuuga. Thank you, Pastor Joe Senyonyi. Dear Congress leaders of NUP, our very religious leaders from the different religious denominations who have led us into this ecumenical service in thanksgiving to God for life and beseeching God to support our families suffering, comrades in detention, and praying for the country like we did request at the beginning of the week in this whole week. I would like to thank whoever has turned up this morning for these prayers. And would like to, in a special way, thank the families of our colleagues who are suffering in detention for keeping strong, for keeping us going in these rather challenging times. We are here to pray for you and encourage you that these your brothers and sisters, your husbands, your fathers, are not suffering in vain, but rather making the sacrifice to eternally free this country. And I want to believe that these comrades will be the last people to suffer at the hands of their supposed protectors. They should be the last citizens to suffer indignity at the hands of those supposed to protect them. And it's our duty to make them the last to suffer on the hands of their supposed protectors. We asked the country to pray with us this whole week
and support families in any way possible and feasible to carry them through these holidays as they wait for the freedom of their beloved ones. You know, we are not here to demand for promotions from General Museveni. It's not our calling. We're not here to beseech for mercy from him. We are here to demand for justice. We are here to demand for freedom. We are here to demand for rule of law. We are here to demand that sanity returns to motherland. We are aware why General Museveni is scared. And I can tell you, a scared general is a terrible general. Scared at his shadow. Scared at the sight of Nubian Lee at Edi Mutwe. Scared at the sight of Lukman. And he remains a general. Who wants to be a general anyway? If generals are that timid and cowardly. So countrymen and women, our call is a call for freedom, a call for equality before the law, but most importantly, a call for the rule of law. We are very sure that these our comrades did not commit any crime. Probably their crime is to express what they believe in. Maybe that being their crime, all of us are guilty of belief and practice. Whatever you pray from, comrades, yesterday's days ahead of us, ask of our religious leaders to strongly come out and proclaim the truth in our midst. We are very sure, and I'm very sure, that beyond us, the laymen and women, religious leaders have a special calling. Today, in the Catholic faith, on Holy Thursday, is the day the order of priesthood was specially formed by Christ on Holy Thursday. And I'm advised that today at the Catholic Church at 4 o'clock here in Kamocha, we shall have special prayers beyond the churches in our communities. We need to keep this togetherness so that eventually our tormentors can feel the strength of our unity and lead our people free. I have in my local community so many victims of brutality. Those who were shot a priori and after polling and on polling day. And their crime was to believe. We're not here to make ourselves of matters. We are here to demand that we are respected. We are here to demand that we let be because we believe. And nothing of we believe it is going to really be moved by intimidation. Dear families of our suffering comrades, keep strong. And I would like on behalf of NUP leadership to thank all people of goodwill that have stood with these families. On our part as an organization, we can only do so much. But I'm very sure there are some of you that are very close to these families. And in our absence, you have offered support. Over the last couple of weeks, parents have been taking back their children to school. And then your mind races as to what is the fate of the children and families of our comrades that are away in prison, that are not available for provision to these children to go to school and support their families. We want to call on you to remain resilient and strong, because the suffering of your family members
is not in vain. It's for a reason, and it's only our duty to make them the last group of citizens to suffer at the hands of their leaders. And we shall be with you through and through. Thank you so much. Mubufunze twagala okubeebaza basitoni banyabo naddala bakadde baffe bannaddiini abatukulembeddemu mu kusaba omutonzi okusekisa kye ku ggwanga lyaffe ne ku bakulembeze baffe abatalina mitima waki abawoleyo omutima ogwobuntu mu wiiki eno entukuvu Joelza yamanyi okusoma obulungi ebitabo ebitukuvu ajja babuulira engeri kabaka Nabukadineza yatambula olugendo lw'okubeera kabaka n'aggibwamu omutima ogw'obuntu ogwa kabaka n'afuna ogw'ensolo n'atandika okulya omuddo n'oguliko amaggwa n'agulya katonda ng'amuggyeko ekisa kye tulibona okusabira abakulembeze si kulwanga mukama abaggyamu omutima ogw'obukulembeze n'abawa ogw'ensolo kubanga ebikolwa ebikolebwa ku mwana w'omuntu biri ku lubuubuuto olw'okufuuka ebyensolo tusaba mu wiiki eno entukuvu obukulembeze n'abo abalina obuyinza ku bantu n'abo amaanyi ge bawala agawulira nga bawala gasobola okubakozesa ensobi balowooze nti entandikwa n'enkomerero y'eggwanga lino sibebo Katonda yatuwa amagezi n'amaanyi agatuwa naye ffe nga NUP tukozesaako amagezi okusinga amaanyi singa amaanyi ge gali yasinga embazi ewaata so amaanyi abalina amaanyi ebyokukozesa amaanyi bingi nnyo naye bw'ogatta amaanyi n'amagezi ate otuuka wala tusaba nga tusinziira wano wiiki eno entukuvu okusabira famire z'abannaffe ababuliddwako abantu baabwe ekifaananyi ky'omuntu atamanyi mutwe gy'ali kikujjira n'okitwala ng'ekya bulijjo kubanga tobeera naye abeera ng'omuntu gw'osanze mu taxi paaka n'alinnya egenda e Masaka gwe n'olinnya egenda e Luweero naye oli okugamba nti tamanyi mutwe gy'ali kisingako okugamba nti omuntu wange yafa nemukola ki ne muziika so tubasaba abo bwe mwatta mutubuulire gye bali tubaziike bulungi kubanga muyina n'amaanyi agatta mutulagire gye mwabaziika omu abaziika Kirindi tugere tubajjeyo tubaziike ku butaka baziikibwe mu kitiibwa kubanga mwabatwalanga abantu batalina kitiibwa naye nga mmaliriza tuli wano n'okutegeeza eggwanga nti abantu baffe abo ekitutambuza emisana n'ekiro nti abo be bannayuganda ababasembayo okutwalibwa nga abatali bantu ebyafaayo by'eggwanga lino bifaananye bwe bityo nti abakulembeze okutyobola ekitiibwa ky'omuntu kyekibawangaaza mu bukulembeze twagala General Museveni ne banne ye gurupu ebeera esembayo okutyobola ekitiibwa ky'omuntu kitiibwa kya bannayuganda ne bannaffe abo abali mu nkomyo ye gurupu ebeera esembayo okujoogebwa n'okutyobolebwa tujja kukituukako nga tuli bumu nga tuli bamalirivu nga kye tukola tukyagala so si kutuusa mukolo twagala okwebaza abo bonna abayambyeko famire z'abantu baffe ababonyaabonyezebwa abali mu makomera abagumya batamanyi bannabantu baabwe gye bali temukoowa abantu bammwe ababonaabona tebagenda kubonaabonera bwemage ng'ekibiina nga bannayuganda netujja kusaba nsi mukono okutuusa nga tufunye obwenkanya mu ggwanga muno naffe tufunemu omugabo gwaffe ine eggwanga si yabamukwata mundu si yabakirimaanyi ow'amaanyi n'omunafu omugabo gwe tujja kulwanirira mukama katonda abakuume kale nja kulaba ng'ogiddeyo nga tumaliriza
Thank you. Our leader, Honorable Mathias Nsamba Mpuuga, for setting the stage, for encouraging the families of our loved ones. It's good when they hear word from the leader that we are with them. We are standing strong every step of the way. Kakano, ninda kuita abamu kubenganda z'abanaffe abali mu Kumera kutusula ya kagambo dakiika bibiri awezityo. Ninda kuita omukyala ayitibwa Madina Nanyenje yazaala Adam. Adam abamu kumumumanyi yali nnyo ku ttiimu ya pulezidenti mu campaigns bamukwata ali kitalya. Mama wa Adam wali wano. Genda muyita ajje atubuuzeeko. Yes, Geto TV tusimbudde ab'emikwano tuli kamojja mu kusaba kwa Easter nga muno tusabira bannayuganda abali mu Kumera abasibibwa batali ensonga. Yalize maso. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Banange abanuku mbebaza nnyo nese kwebaza yenna. Okubanga muno dabuda abaana baffe natuukako ekitalya nali sina suubi. Naye natuukayo n'enziramu amaanyi kuba nali mmanyi nti omwana wange baamutta dda. Naye ne nfuna essanyu ery'ensusso ne nsaba Allah abasaasire bonna bonna baheedi mutwe bonna nabalaba. Kano kwa mungi wa unaba sile ni mbala babana wange kubanga unaba babana wange nifuno esanyo gali amanyi atende nyolwa nyo kubanga omwana wange Adamu yali akola masanyalaze nangamba mama kangende wakoja chagulanyi mkole ninga atikali ngenida na henga yali andabirira mu buli kimu nandekera abaana kumi nandekera omukazi ow'olubuto bagenza okumupima ng'alimu abaana babiri era omukyala oyo kati yambonyabonya nnyo n'abaana baadamu bakyambonyabonya naye nga sirina kyakukola ate nga n'omwami wange baamulongoosa nembeerawo nga ndi mubuzibu bw'amaanyi nnyo naye natuukako wano mwannyinaze kyagulanyi n'andaba n'ansanyukira nanga nti munne tetunyumizza ngenda ku embassy naye bemukulekedde bakumudeebudde kati n'olwekyo bannange ebyange ebyo. Tweyanziza nnyo maama webali kubeera mulwevu. Newankubadde akaseera siteetesa nnyo naye Adamu twagala omuyozaayoza kubeera saalongo si kyekyangu ennyo. Museveni alowooza ajja kutta abantu baffe kati ffe tujazaalanga babiri babiri kale alaba. Naye maama webali kujja webali kukuma nakulabirira mukyala wa Adamu. Genda kuyita mukyala Zaina Lydia. Ono ye maama wa Dan Magic. Dan Magic n'erinnya lye lya ddala ye Daniel ye Root. Naye tusinga mu manyanga Dan Magic. Mama, you're welcome to say something. Ajye maso. Thank you so much.
all the leaders of NOOP, beginning from my president. I want to appreciate so much. However, it is a tough time, a challenging time, but I want to say thank you for the hand, and thank you so much for standing in unity, love, and togetherness. It has not been so easy for me, actually, being a mother, single parent, who brought up Dan alone up to that extent, together with the brothers. I want to thank all work for the good. Even Jesus himself, he suffered until even today. He's still suffering for the whole world to bring peace, to bring reconciliation to man. The same thing I know our brothers and sisters, they are suffering just to bring peace into our nation. Amen. Nothing else but peace. And I want to thank so much my president for, from the beginning when my boy joined him, I saw the life of my boy was changed. He came from a poor family, background was poor, everything was poor. He stood in like my husband, who left me with them. I struggled with them, but he became my husband. And I am saying, Dan Magic left one child the day he got accident. I know he's already lame, but all is well. He was not lame, but he got lame into this government. But I know one time, one day, they are digging for our children, for our family, for the entire generation. They are the one going to fall in. I stand bold enough because I know the God I have. He will never leave us. All of us is ready to stand with us. All your tears, I believe God has seen. And one time, one day, we are coming to our victory. It is on the way. However tough it is, let's press on. We are going to reach our destiny. We shall jubilate one time. We shall sing that song. Tuangule. I want to thank God. I will not move alone. I move with the brother of Dan Magic. He's beside me. I want him to speak in Luganda because he's very perfect in Luganda. And I want to thank God that God has brought us from in the Bunyoro land and brought us to Buganda land for a purpose. I am happy because when I see all of us here, it gives me more courage. However, I have shed a lot of tears. But when I look around, I say, glory be to God. We have the hand that we're going to move and enter the victory. Thank you so much. It wasn't easy. It is tough, and the brothers remain at home. Who was supposed to go to school, but I said, don't mind. Time is going to come for you. You will go back and finish. The younger brother was supposed to go. He has stood in the gap as a father, as a mother, as everything, to see that my mom shouldn't shed more tears. My siblings should not suffer. But I know one time, one day, they will come to jubilate. Thank you so much, Joel. Thank you so much, Council. These are the people who could not leave me. They hold hand in hand to see Dan Magic's mother, where are you? I didn't know all of them, but through the accident, through the commitment my boy was doing, made me to solve them. So thank you so much. And dear parents, let's take heart. Let's keep on praying for our children, our brothers. Those ones who are in another place and those who are not in another place. Let's keep on praying for them.
Pastor, thank you for the word. One time, the Lord God will send the angel and remove all the chain, and they will be free. Thank you so much. Thank you. I loved you. And that's all. Thank you very much. Thank you. And thank you, Mama, for encouraging us. Many times we feel like we should be the ones encouraging you, but you're always the one encouraging us. So we appreciate you. Nienda kuita Omkuru. Aitikuwa Gwebata la James. Kaitata wa Kistan. Kistan's real name is actually Kafko Stanley. He's our social media manager. Very committed young man. Very disciplined. You know, the kind of people that should not be in jail are the ones in jail. Those that should be in jail are not in jail. Yeah. The thieves, you don't know them. The people who are stealing your taxpayer money. The people who are grabbing people's land. Why are you guilty? Are you Johnny? You know the guilty run before their chest. Welcome to your home. Yes, sir. Your family is here. That's the new family. Leanne Zanyo, Mr. Joro. Masi unevanyabo. Webazo kujamu chifu chunguru alero. Kusabira abana baffe bano jaffe bakyala baffe bami baffe abali mu makomera n'abamu oboli awo abaafa abatibwa tetumanyi ne babasuula njagala okusooka okwebaza mamashe n'okwebaza asabye kusaidia Yesu mwebala okutusabira mwebala okuwaayo abaana baffe emikono gy'omutonzi amanya nze gwe batala James. Nze taata wa Kafuko Stanley. Umwana oyo ava obatuva mu district ye Buyikwe. Tuli mu kyalo ekyekikuba mutwe awazimbirwa kujagali dawu. Kafuko Stanley yazalibwa 1998. Aine emyaka 23. Subira ayinza okubata n'abaana kunukirizibwa kukwata wane. Ka grunete. Maulide na gafuna ngena kuzo mwezi zali abiri no na gafuna ngena kuzo mwezi biri Januari kwatibwa kwa Stanley wane bana abalalanga we bakwatibwa kalanga na gafuna na gezako kutandika okunonyereza wawinze musanga munne gwe yali akola naye mulimu nga saa zino mulimu gwafa n'ennyumba ebintu babisuula wabweru salo ndako yadde n'ekimu nankubira esimu nanga nti babatwala Kitalya nafubako munafu bwange mubwavu bwange kuba ndi musajja mulimi nenfuna akasente natunda ente nempangisa emotoka nenvuga paka Kitalya prison napangisa motoka yali ya polisi Chama kuru enyo kena sanga yo bache nafuna Watu yamba ne watu kuri na Gates Kwa sanga wuna wama kubana fawazade Mbo abagite bakenze na atambula Ngalipa kukiza wadoku kusembera katimba Nefe watu kuri na Nete watu kiza kufuruma motoka Yali abuka yali wa polisi Yalanga yamba ne yamba lobi ya polisi Sija kumokera Nete wama kiza na wadoku kufuruma motoka Kibakola batu buze kitulese Yana netuwa nyonyola netugamba Atu nonya Musibe gundi
Gambia ali wano nabazadde abamu aba bali wabweru abaiti bakiriziddwa kuyingira ne bagenda nga bawandika amannya gaabo buli omu bwe yali anoonya ne bagenda mu buduukulu gye babakuumira ne bagenda nga basoma linnya ku linnya ne batiikinga aliyo ataliyo tebatiikingako bwe baakomawo era ne batusomera abaliyo nange ne nfuna okutegeezebwa nti wange yaali eyo ne saamulabako okuva lwe yakwatibwa nga ennaku z'omwezi asatu nalwaleero simulabangako n'ebintu bye nali ntutte mutwalira nga taata tebanzikiriza kubimukola era babingobesa nembikomyawo njagala okwebaza abakulembeze munuutu mukoze omulimu omulungi nnyo nja kwebaza omukyala waliwo omukyala gwe ntera okusumbuwa ku ssimu kubanga yayita mu mukwano gwa Stanley ng'abuuza Stanley abazadde ba Stanley bwe twamufuna oba bwe bamuwa enamba yaffe n'ankubira bwe yankubira era n'abaako n'obuyambi bwe yaweereza ekyo nkyebaza nnyo Nuupu erina obuvunaanyizibwa efaayo eri abaana bonna bonna abaakwatibwa nsuubira nti neno gavumenti eyinza n'okuba tekikolangako okujjako kyekola kutulugunya nsuubira nange kamera zintunuddemu bali eyo era tuyinza okuvaana nange ne mumpulira nti batuyodde budroni gye buli ne we tuli naye paka tujja kukola ki tujja kwambala engule tukale amaziga omukyala buli lunaku akaawa amaziga nange nkaawa amaziga eziga lyekisajja liva wala ne Stanley yali atulabirira mu bintu bingi nnyo baganda be nga yabaweerera waliwo looya gwe nakubirako baye kansani simanyi namukubira kiro naye nampulira amazzi agampita ebigambo sijja kuba nabingi kubanga kati nsaba tuyimirire ffenna tuyimirire waliwo ekipya olutalo nga luwedde tubeyanziza nnyo taata wa Stanley Kafuko gwe tuyita Kistan omanyi ensobi ezimu Museveni zaakoze agenda natulugunya abaana b'abandi nalowooza nti ajja tunafuya naye ate kati tamanyi kyata atwongera ffe gye tuyita lo kulo yababuulidde ye mulimi sanga n'ebyobufuzi yali tabiriiko naye kati abiyingidde kubanga mutabani we baamusiba nga bamusibira bwereere kati naye yeegasse ku abo abalwanyisa Museveni genda kuyita omukyala Nasejje Mwajuma ono wa Luganda simanyi oba maama oba mwanyinaze wa Senfuma Isa Senfuma naye ali Kitalya njaboka okusabe naawe jje oyogereko katono Kyala Senfu Maisa bawange bamukima ku mulimu zaali nga ssatu Desemba ne basooka bamukweka okumala wiiki ssatu ne tumunoonya buli wamu we twali twagala okumuzuula nga taliiwo ne tutuuka n'emakinge mu balakisi ne batugamba taliiwo ndowooza baamala omutulugunya nga balaba batuuse bwe bakoma
nebamuwa essimu n'ankubira ng'ali mu balaks emakindye ne tugenda olunaku lwe baatukubira nga lwe bamutwala mu kkooti ne bamutwala mu balaks mu kkooti y'amagye ne bamuteekako ogwa obukoofiira ne batugamba bamukomyawo nga 5 January naye tebaamuzza na kaakati naye somoze bakwempiseemu abaana ba twins nakato yatuuka nalwala nga sina buyambi omwana wange naafa naye omwami Museveni tunuulira abaana banondondesa omwana wange yandifunye obuyambi eri kitaawe nesigaza babirye taatawe nagano mugamba kubanga twogere ekitalya ku bupapula nalowooza embeera gyalimu anakitegeera kigenda muyisa bubi netuuka n'enguma engamba ekyo kibaawo naye natuuka mu nju gyensulamu ne bangoba nsula kikireka mu kayumba akakabaawo bawange walina worlding nawo balabye emyezi giyise bawambye ebintu nawo bankobye naye nga Museveni gwantuusa ku kino nandifiiriddwa omwana naye ate bawange naakomawo nene babiri asiiba alwala nenjijanjaba naye mukama bamutaase tekitaawe yamusangewo naye mwaba mpuliriza n'abanda bansaba kunyamba nunuule mashini za bawange kubanga wanaakomawo nga tewali kiriwo tugenda lyaki nga n'ennyumba baazitugobyemu wakiri nkuume ekifo ekyo naye asiza okumpuliriza Nalo Sede meka zibabanje za mashini Yeti feji Umwezi tusa sule mtuwa lukumi na etano Batuwa angia kukagwa kumi na ebili Paka kati Mtuwa lukaka Tuanziza nyo, Honorable David Kaluwanga, kwa Busujju. Ye yamye okuwa Nalongo sentezi mtuwa lukaga. Ekifecho, chenunulwe. Ebintu, of course, nechifo, and so on. Jagalo kweba zaba kule mbeze bafe, eche nsuso. Omanyitu inaba nafa abali yeyo. Nakuzino boogera oluusi bye batategeera nzize nga ndaba boogera ku bakulembeze baffe tebalina kye bakozeewo naki naye abakulembeze bano nze mbajulira mbajulira tutula mu zimiitingi ne tupulaninga ne batuwa kasente kubanga ekitebe nga kino tetulina bizinesi gye tukolanga NUP gye tujjamu sente naye abantu ba bulijjo n'okusingira ddala abakulembeze baffe Tuberedde onyo na mtu wakasente ketu akatuyamba okukyalira bannaffe okubatwalirayo akokulya tuyina bannaffe abafuna abatusibwako ebisago bannayuganda abali eyo wano ne bunaayira n'abakulembeze baffe mutuyambe nnyo okudduukirira abantu bano era n'ebintu bye tugenda okugaba leero abakulembeze baffe be babituwadde batuwadde akasente aba MP baffe ne tusobola okugula ebintu bino abakulembeze bano tubawe ku lugalo abasinga ku kkooti tebannalayira tebannayingira ofiisi tebannatandika funa musaala naye beenyigiriza ate nga akalulu mwattu kabanyiga mu ngeri nabo mubimanyi naye beekwatakwata mpolampola ne bagamba katutaase embeera so abakulembeze baffe tubeebaza tubeebaza muyinza okubanga bwe mukola ebintu bino temugenda ku Facebook live noga kakati kubiderewise essimu nga Secretary General ne muwe 5,000 muyinza obutayita bannamawulire ne mwogera ki kye mukoze naye ffe bwe mukola tubiraba era twagala okubeebaza so Honorable Kaluwanga tukwebaza olw'okwasaganya ensonga eyo
Genda kuita tutandise kati okumaliriza mungeri. Genda kuita Chairman Nyanzi agenda kujja ne mutabani we Happy Mugisha. Enaku eziyise ezo Happy bamuwamba. Bamuwamba muvubuka mutu tanaweza na 18, I think it's 15. Bamuwamba ne bamutwale ne bamutulugunya naye katuna nata asa Happy nasolo koma so Chairman Nyanzi kankuite ne mutabani wo. Mbeo chimogera mudachi kabiri. Mwemo kama mulungi ekisera kyonna yasinza kwera bya people power. Our power, banyabo ne basebo, nzinange naita kulugwanyu, sani inga bili eziise, wabaku watamatabani wangono hape, hapo ono, namofu na miaka musambu imavega, nyajianga mwana wampisa, atenga ya weda nyumu kwanu waka, katabani kanga kasembo yutuka modeka yawe, nga mukwano gwa kunyo nga mwingiri yali mukwano gwa katobere fenda nabira mwana wa mpisa nga mwesigwa ikukula na ye ebange eliyo mama we nabawo mola bakubanga yanyonyola ebizu bye yitamu mukuza abana yisere bisinganza abana abamu ndija nembera nabo ne bagenda nembera nabo nada bwe baba nga tibaina ko mwasirizi nabira family member nabawo nyodo kumanya erinyali nga nze manyi lya hafiri yokka yamugisha nayitegera luvannyuma nti kumbona omusajja mukigo bamunyakole eggwanga lyennyini sirimanyi naye nembeera naye oluvannyuma ne mmanya bakadde be banyabo ne bassebo kunaku lwa sande eri nalumbibwa abatujju bakulemberwamu omu ku bavubuka baffe aba Freedom Border bamuyita Sematimba. Sematimba yambu lyanti bamuwamba ekiro kyonna nga baagala okundaba. Bwe baamala omuwamba ne bamusaba ndagirire abalagirire woowe embeera. Ne mu kubalagirira yalemererwa ng'atya okujja okunkwata. Papa oluvannyuma ne bakwata essimu yange ne bagimuwa n'ankubira n'angamba kiyamani oli ludda wa. Kumaki ennyo! Ndiyo yendi wakati nne bintu byampadde nkuleetere ne baasaayo ne ngamba yi ani anjagala bwatyo ku makya ga leero kale yawonsanga ye waka ne nzigulawo nali nyina kuwa abakozi awo emirimu ne bwe nagulawo gate nayingira n'ensawo y'amatooke sijja baluyisayo nnyo bwe yingira n'ensawo y'amatooke ne kugirako abavubuka basatu abavubuka aba basatu nekengera nnyo ni mugamba bano gonze nabo nti aa ne mbabuza bane mwagala kintu agala mirimu ne mbasaba essimu kati musaba essimu yapo essimu nfuwe nkikuba kwene mugamba teri nangamba teriiko ninawe njirese mini wawe ne bamukubira essimu nagenda okukuba essimu gyeyajjanga ya bbeeyi nnyo naye mugijjayo wano eriiso lyange erya nali very suspicious nendabe mundu ngemasamasa bweti ne mmanya mpedde. Kati fortunate na ine mbwa na ina na mbwa azitia. Kati nenefura zanyi seyembwa nga bwini nana Sematimba. Wanu kupiki piki wa ine sawo ya matoke. Nituwa ngaba jisungulu na nante miyako na ngamba kia mani. Wanu vee sefu siva ziku kwa hata. Na ziku kwa hata na hizi wangu techiro na bade sinabu mkula kula. Kati ya mangu wago na zanyi seyembwa mmagezi. Nenga honga bwipita na haba na wajiba batikulo netu. Wendate mabega wa mmoto kwa wendi. Na kupa step zisima nyingiri jenda zikuwa ne nyingira munyuma nenda ula abalimu wabula nina akajika nkenda teke kemanji wanga kani waka na wadasiti ya soa kakweka na katu kakonga waka pakideke mba honga sina wepita na yei batabani wange ono no mulala mayazi basa la magezi ni wansitula muko na lisubula bulungi nyo ninye chikumira ne kata yo wansi na yei ndo uzanafuna kuku training maana sobo kwa gula mulusalu bakuita kubwaka nimbulawo naye katuna watu na mpanundura mikono gya basajja ebyabirira
baba teka kugani point neba checking enyumba yona mwali musede na zone babu ukana zo nebi intuwe vila la ibitabu yali wawu neba genda na vyo na nye mauli genda semba yoku liagari ya mabi okuoku mchala wange ndi hape bali bagenze na ye hati hape uono yanchi ikirira mbuwambe uono manjina uono mama we uli ya mama wa mzala hati hape neka ayo gede steolo ye nga we yali yasanga yeyo mwebale nyumu mwebale dala takwela likiriza kama nyumu nyumu njewa ato wasema hati hapa ambichito wanya na mzee hape mbisha bae sabi ya kuna sani ni vajia ine miaka kumine dalo wali na kuna sani doa itu kende kawalomu agenda kuchachi tulimu kwete kenga narifu ni ngoe ngeenda gorola nari dia madadi atuita kaduka ngagamba wasaja wazi kutuebusa wasaja kile na wawo batuita ko baite mwaleza wengi ngati madadi na ye aise mwoto wa agenda katifetua msanga na kile tumuhusa na agenda wasaja ni watu mzali wa kugama tetumai watu gama mwingine nyumba tu ingine nyumba tugeta maso kashedi tu uliyomu tamoko na kumgeti tuhu anioyo atadamu anioyo atadamu wawo msaji ya mamu nyumba na tutekamu mudu pari babili mwa imiridewano msaji ya natugama mkiride na tukiragama mwingine nyumba mamu na tu ingina na uza mami tipawa aliyo mami na mgama simani ize mulawi yako wanaresi ize mulawa wakoze wa duse kwa geze kati ni watu gama mwe wake netuwe wakawansi ni wake wele nyumba ni wake wele nyumba kati naridi yao nasao msaja nanzijanga nanzitura nangama tifuwe na mdema sao wansi na mbuza tatawa yu mgama simani na mgama kaka satumani ni mgama iye kwa mazisina wa mula wako na ngamba haa gondati so kulima na ngamba situka tugeminga lavo na vandemi wafudemu nyumba wake vendeka tivaina chivarabi na ngamba situka tugeende ne situka ni tani kota mani wajigiza davo kabi ne ngao aga matoke omusaja geyari ese na umatoke uwaga jao ni wagateka kumoto kakupika ni watu sende wali watu te na gendo yao msajja na mwaga watu kikiwari wali se na jamu mundu na jiteke mawega mpali na matati kufuza ni ya jana mato mbili wa mungu wadeta na ini wa mbuza anazena mato na mwage wakana ni wali msajja ya vamu na agama tuwakari sendo na mwani aa msaja nagama huu nage simani daiba saja mga itaka surao kuhulika apata kajamu munda teka mwusawu kati msaja na apita mkasengi na ringi na mkasengi nengigira kasengi na sanga msaja wali mkonektinga masanya razi uvali walo uza tiwalese dadi nga walo uza kwa koleza iti tiwalese ilo msaja ya palo kosi jakaka atu nagama kato nungamule tendeti mwana muto miaka 15 mugama mwafunye ilawe watu kiliwa watanika bayo mbesa nga wasaja wangamba nga msaja mwawawuza katilutu mkoreleti msaja umu nagamba munu neche umukorele wawo umukoreleti ila nalindi yao nga wanga masoko ufumbe ni mfuma ni wanzi wake chikoko ni wanzi gini za wansi ni wanzi jake pingo zebali wansi vye ni wanzi jako ne chikofi ya ni wateke yo wansibu batu vena sangayo hivi na sangayo na watele kaya wasaja watu juwe wakwatana lechi nebom na wakwatane mundu nga vloma nga maze wakwatana chino nechino nechino mingamba ha ngate ngate waluo umulaya nga ye wa mkwata jesu na katawu nga waga mbade wa mkwata tine wa msangani mundu utatu keye ni wambuza wa neno wa nyewo ni ngamba neta ni wangamba
omusajja okunangamba soko tunuleko mumira ziri eziri wali nekyokka bintu nangamba olaba gyoli oli mu nsozi ezo twasima wakati kati tolina osobola kuddukira ne mugamba kali kati oza nsobola kudduka nejje kundese simanyi eyo kisobola kudduka omusajja n'agezako nagaa ne nkwekengedde ne mugamba ati kati zenkoze eki siina kizibu tonna nebangamba kkirira nembeera eyo n'abasajja basajja bakulu balina envi be bansiba nabo ndi eyo nzaalimu ng'omwana omuto we bajja twagamba labayanga ng'okyali mwana muto wakola ki naye bakwata n'emmundu nengamba nedda ssebo era omusajja atuka n'agamba ha oyo mumundu eteye waggulu omusajja ajje n'omulamba alina amanyi nagamba omuwudetere waggulu enatuuka waggulu nebansiba wano nebanjira amazzi agaali gasiwa wagati ya gaasi ku mubiri era nambuuza ogenda kwogera oba togenda kwogera omu naŋŋamba eyo gye tabadde tuzze oyo omusajja alya mu nsi yooluko era tabadde twagala tumutwale nti era emigga egibadde gigenda omukuba gigenda kukuba omuggwe abasajja bebankanga ne bagamba kati gwe owedde kati gwe tukuleese ng'akatego twagala otulagirire gyasiiba fe tugende tumukwate gwe tukute ogende naye nga nze ku magezi ge nnyina nange nabeekalizakalizamu ne bagamba nze gwe muleese ndi mwana wa ssomero ate ngenda kukola ebibuuzo olunaku weruti ne weruti ne bagamba ogakasa nibagamba iye kati aofisi omu naŋŋamba ha noyinza ogogenda kukola ebibuuzo tuvala leero otidde bwotyo naŋŋamba ha kati mwayitiawamu mukolera muyira amazzi nali ndi awo omusajja aleeta baketi ejjudde amazzi ng'ajinjira ku mubiri nga wampisa kakoma omuno okulaga omusajja n'agamba gutegakumaze omuleetera amalala banjirayo ebaketi ngali satu ey'amazzi nga gasiwa era ogunene gwonna omubiri guno gwogwo bagandira gwonna ne guzimba ne mbula nga sisaba natuula newaka bwebasi banteekeeyo wansi era lwe bamaze ejjo ng'omu omusajja ala bitandisa okkendeera najja naŋŋamba kadogo nyaba tugende waggulu etwagenze waggulu ngateekako empingo naŋŋamba nyimirira nenyimirira nateekako ekikookolo nanteeka emabega wa takisi nebanvuga nebatusa ekireka ebatusiza ekireka nanzijako ekikookolo nanzijako n'empingo bantusiza ekireka ku poliisi naavaamu n'asayini nga nagamba nomuwe bondi akole ki ate ewaabwe owasi kyekyo nkubire maama we ajja munoni nange nembeeraawo omusajja naŋŋamba naye gwe sigalaawo bazadde bo bajja kujja bakunoni naye ensobi gyoba okola tobaako kintu kyonna wova wano toyogera kiti oba twakutudde wano ne wano ne wano oba byonna bye tukoze tokola ki toyogera nange ne mwekalizamu ne mugamba sigenda kwogera era nze ntidde nnyo nengamba eki eki omusajja n'agamba era nkulawo otidde kati ku lusozi awo omusajja n'agamba naye kadogo nkulawo otidde nnyo naye kyogamba togenda kukola ebibuuzo n'agamba kati gw'oli wano eno ekyakusibye wano yakwekalakasa ne mugamba mwasanga nekalakasa ngaafaana nsibireko omusango omulala n'agamba tokusanga wekalakasa ate wenabazaawo afaani n'agamba ne mwana gwe okimanyi banno bakozeeko ebibuuzo ne mugamba babinkozeeko n'agamba oli musiru nnyo bakyoteeka mu bintu byokwekalakasa ekibiki naye nga ye ngampolereza eri mu bakulu be ng'agamba omwana twamukwata yekalakasa biki bino era ye ekyatwasiza ekireka ku poliisi nawe yawagamba statement nti naye nekalakasa
era ekireka ne wakamba ba pepon zile wafe naba sirika abamu ne basoka ne babezawo era bapapi mwebaze ne bazijawo ne bapapi babadde baina nga bagala kubikootinga ofiso naba natandika obacakanacakana ne batandika oyumba ofisa bamubuuza ono yatuusa atya wano ofisa agamba awo awotireka ku polisi tumazewo ebbanga engato kanze bandese nekulya mami nemugaba bandese leero omusajja agamba yamalawo wanene ebbanga era nebyo bimuzimbe ku mubiri alate naye kwasa kwasa era bwe yamaze ba anti awabiri mami we yaze nabo ne waligootinga yo akantu akamu ng'omusirikale abagamba mukirire wangu mukirire nabanga bajjako amasimu nabo ne bagamujjako ne bagamba tutwala simu zaffe era waliwo anti yagambe nze simu yange togitwala kubanga ndi mmemba wa paliamenti tesimu yange tewagikwatako bwoti era awe namaze nze negenda nenyingira emmotoka mami we yasigadde ng'ayogera n'omusirikale wamaze ebagamba tugende awo namaze ennaku kumi kale mwebale tuyitiramu embeera nga mwe yali omwana amanyanza amutendese bulungi mugezigezi naki kale thank you katubate Chairman Nyanzi yatugambye nti yakuba back steps awo ezamangumangu mu rubber dog style. Bane mukole training bino byetulimu bya ddala. N'okubanga okola mwezi owe oyina muko ka training. Okay, nafunye obubaka wano. Honorable Nambooze abusindise. Agambye nti we shall give 100,000 to Nalongo for upkeep per week. As long as we be able to do so. Honorable Nambooze tweyanziza yeeyamye buli wiiki Nalongo okumusindikirayo ekyekkumi emitwalo kumi ekyekkumi luba luyayi kimwira anti Museveni yagaa tuli bayaye kati fena tugenda kuyayuka ate tukoleki Honorable Nambooze tweyanziza yeekwese emabege yali mukasikirize jangu bakulabeko maama bayinza okulowooza madamu ticha kale jangu otubuuze nako mu butikitiki asatu madamu ticha so leya nyong leya nzege aboluganda omukama mulungi ekiseera kyonna bw'omukubira mu ngalo n'ozikubira wansi oba okubyeza jjajjaawe epeople power our power Nalongo abadde wano buli muntu yenna atukwasa ekisa naye ate wabaawo omulala sa nnyo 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 buli muntu ayina engeri gy'akwatibwako kakati nze maama wange yawummula baali bamuyita Justina Nakato mawe mukulu n'olwekyo buli wenda bannaalongo mbanda bajjajja wange ate bali abalongo mbanda bakojja wange banzijukira maama so omwami Kalwanga webalinnya webali ddala olw'okuba ogenda okukola omulimu omunene ogw'okutaasa ebyuma bya munnaffe ate nga n'obugumala obumaze kati nze ate Nalongo sigenda na moti yamuwadde akatono era essimu ya mwami Bakireke gimuwadde yajja omuwanga emitwalo egy'ekkumi buli wiiki agulemu emmere paka bannaffe abo bwe banaakomawo oba anti ene embeera mugimanyi paka mukama naffe wali tujjako obusobozi obusobola okutuukirira bannaffe mwebale nnyo mwebale dda abasso bane banyabo tweyanziza madamu ticha mwebo Nambooze alabika yakubanga bali embongo kire disciplinarian nagala muzanyo era kyokudolaba olaba alwanyisa Museveni abeera sirias teri bya muzanyo
Madam teacher tukweyanza. Okay, tutukiride okumaliriza tugenda kola bwetu ti. Ng'ekibiina bingi bye tukola okulaba nti bannaffe tubataasa. Tugezaako. Tugezaako mu ngeri enzibu ennyo, abalooya bakwasaganya ensonga okulaba nti abantu baffe bavaayo ekitalya. Muze nga mugoberera emisango bakyalemeddeko naye naffe tukyalemeddeko. Bannaffe bano twagala bateebwe kubanga tebazza musango gwonna. Tuze tuyogera nti abantu bano si nti babakwata babataka ly'abantu nti babasendezaamu omusolo ababikola ebyo gye bali eyo bali abutaala naye bannaffe bano abatalina musango. Twagala baveeyo, tubanja bubanja baveeyo. Ate naddala ekisinga okwennyamiza, abantu bano baabakwatanga ennaku z'omwezi 30 December. Naye omusango gwe babalanga okuguzza, kyakikiita egamba nti baaguzza nga 3 January. Kati bintu bino bitegeerekeka bitya? Kubanga olwedde baali bali mu kkomera naye ate bagamba omusango guno baaguzza nga 3, baakwatibwa nga 30 December. Either eyakola charge sheet yaliko ekikyamu oba waliwo ekintu ekitategeerekekaawo. Naye byonna biraga nti abantu bano babalanga bwemage. Naye tukyalemeddeko okukola ekisoboka okulaba nti abantu bano babaayo. Ngenda kuyita Secretary General waffe atuwe a quick update, what we are up to. Kubanga tetwagala mulowooze nti abantu bano twabirabira. Nedda. We are still doing everything possible to secure their freedom. So let me ask Lewis to briefly tell us the efforts so far, so that you know that we are doing everything possible to see that this is realized. Oh, Lutalo, Galuede, Uliambale, Gure, Uliambale, Gure, Uliambale, Gure, Oh, Lutalo, Galuede, Uliambale, Gure, Tuli Vimba Muyu Gande. People power, I really want to appreciate the comrades who have come through, especially the families of our friends. There are other families, and I'm sure Joel will introduce them at a later time. Some of them were here last time. It's been a very, very tough situation for them and for us as well, because as you can imagine, those are our comrades, those are our friends, those are our brothers, those are our sisters who are rotting in different jails in this country. And we are doing everything possible. I want to request Shifra, if she's around also, to come here, and we appreciate her. Shifra is our welfare officer. Shifra, the welfare person who are fed. Tenge chibina tuatekao office ya welfare. Ukulaba ntawa tuwa fed. Tubaya ambako, ila tukubilele songa zaabwe. Ila tuwebaza nyonyo abantu wona nadala mu diaspora. Abagenze maso noku tusidikila yoko kubiyambi. Ukulaba ntawa tuwa fed. Tubaya ambako. Buli wiki tetu spending a sente zili wansi wa bukade bubiri ku welfare y'abantu baffe. Wange emmere y'ekitali nga bwe mmanyi mbinyo. Kati tuba tulina okukola ki okubafunirayo ebyokulya ebyetaaga, eddagala n'ebirala okulaba nti abantu baffe abalala bali kigo n'abalala wonna katubayambako. At you can imagine that's a lot of money that we have to spend every week almost on a daily basis actually. Ate ngojeko awali makomera mulabe families zaabwe nazo ngolusi tuino zibeererawo era Nalongo abadde tanatukirira office ya fair welfare wangambe ti babadde tebana kutegeera naye waliwo families nyingi almost buli lunaku waliwo omuntu omupya ajja wano ku office n'agamba omuntu wange ali kitalya ne tukola investigations ne tusanga kituufu so tugenda mu maaso abantu abo tubamanya ne tugezaako bayamba mu buli ngeri. Naye ate ebyetaago byabwe biba bingi nnyo. Oli alina ebizibu bya school fees, oluusi mulwadde, abalala bagenda ku operation n'ebirala bwe bityo n'osanga nga tetusobola kumala ebizibu ebyo byonna. Naye just katono ketuba tulina nga tusobola okusharinga nabo. Ngojeko ebyo bya welfare, legal department yaffe ebadde egezaako nnyo okuyambako ku bantu baffe bano. Naye tusanze obuzibu nti bano abantu baffe government eba treatinga nga terrorists. So nga neba terrorists babeera n'eddembe lyabwe mu mateeka, babeera ne certain rights mu mateeka, abasibe bonna bonna babeera balina rights zebenjoyinga.
Nenga tawantu wa fe ne court ezimu zitandise okutya emisango gyabwe. Twagenda mu high court okusaba bail nga bumanyi high court egenze maso ne wa bail abantu abali mu court za maje emirundi egiwerako. Omulamuzi n'atugamba nti aa bano abantu bali mu court ya maje sigenda kubyeyingizamu era ne tunyamira nnyo kubanga ekyo kyali tekirina president yonna. Ne tugenda maso ne tuwaaba omusango omulala mweyo kkooti yennyini nga tukyalenji nga tufulayo y'abantu baffe mu kkooti y'amagye so nga basiviliyani era kkooti mwala wabwe yasalamu nayo negezaako nnyo okulaga nti tegenda tuwawenkanya era bwe twaapulayingira bail mu high court n'empapula zaffe zetwali tutaddeyo baali zitudizaani bagamba guno omusango tetugenda kukwatako ne tuwala abantu waliwo embeera ey'okutya naye tetupoye ngenjogera ya geto bweri tugenze maso ne tu appealinga mu court of appeal ku sala ya high court era tugenda ne mu constitutional court oba court etaputa mateeka okulaba nti tufunayo obwenkanya ate n'ekirala ne tuddamu okwa applyingira bail mu kooti z'amagye n'ebirala bwe bityo naye of course nga bwe mulaba tugezaako okukola kyonna ekisoboka naye ate bannayuganda betusaba okweyongera okubanja bano abantu baffe kubanga bwe tumanyi tebalina musango teri musango gwe bakola naye they are political prisoners era ne kkooti yennyini ekimanyi jukira babakwata nga comrade Joel bwagambye bawakate ne batwala eyo ne batwala mu kkooti nga tebalina families zaabwe tebalina baloya ne basindika ekitalya bulogenda ekitalya osangayo abantu bangi nnyonyonyo abalala betutamanyi n'okumanya olina kugamba nti bansanga ekajansi bansanga wa just abalala ne babasanga eyo okuba nga bamuteebereza waliwo bano abalina enviiri zosobola okuyita dreadlocks ng'oli bamusanze mu kibuga wakati ngaalina dreadlocks ne bamutwala mu kkooti y'amagye ne bamwambaza akakofiira ka people power ne bagamba nti bamusanze ng'alina ebyambalo by'amagye era abalala nga babapulantikako emundu n'ebirala nga chairman situation gye yali agenda kwesangamu kubanga era singa bamusangayo kirabika pulaani yali akumuteekako emundu bagambe nti bazisanze wuwe. So just to clarify one thing in English is to say that our welfare team is doing everything possible and I want to appreciate all of you countrymen and women, especially our comrades in the diaspora who continue to support these people. We have different hospitals that we work with where our comrades are taken regularly to be given health care. Some of these comrades have been tortured very, very severely, but we are trying to take care of them to see that they get treatment. But we also appreciate those who contact these comrades directly and give them any kind of support that they've been giving them. So we will continue using all processes. Unfortunately, we've not gotten justice yet through the legal systems, but we are continuing. We've not given up. We are appealing against the order of the High Court. We are filing a constitutional petition. We are also going back to apply for bail in the court martial and looking at the other options within the law. But also, as we have always said, not looking only at domestic legal bodies, but also looking at regional and international bodies to make sure that these violations of human rights come to an end. I thank you. Thank you, Lewis. So we, like I was saying earlier on, we have been able to put together a couple of things, especially through the generous contribution of our MPs and some other well-wishers out there, but the bulk of it really has been our leaders that have made these contributions. So this campaign, which we announced a few days ago, it was Monday, I believe, when we said we want to be able to do this, and As a party, we tasked our Deputy Secretary General to spearhead it. She's done an incredible job. Let me invite her, Honorable Aisha Kabanda, to give us an update how this has gone, and then we shall begin to wrap up. Thank you.
Thank you so much, Joel, the Deputy President, Secretary General, members of Parliament present, and friends. I would like also to say that we had a very good day. Thursday is a very good day. I have heard the Christians call it a holy Thursday. And to us, every Thursday actually is a very holy Thursday. Our Islam, we believe that when you pray on Thursday, it's a very good day to pray. Certainly, Allah answers your prayer if you pray in the right way. When you gave me this assignment, I called my family members. And I want to report that majority of them, I found them very hopeful. They have not given up. They are still pushing on. But there are few I found a little bit kind of with about despair. And then I thought at this time, probably we need to invoke those spirits when our president. Before I come to that, I found also a surah in the Quran, Surah Al-Duha, when Allah encourages people who are under very challenging times. And in Surah Al-Duha, the prophet then was finding very difficult time. And Allah told him, Allah saw by the way, by the morning and by the night, and he said, oh you people, your God has not forgotten about you. The good time is about to come to you. You'll soon celebrate, look for the orphans and look for the people in need, take care of them, and remember to praise your God for the good results. And I'm so happy that today we are looking after the orphans and people suffering. It seems that the good days are really about to come to us. But I also thought it's important that we evoke those spirits when our president sang Situka Tutambule. Allow me, Deputy President, Secretary General and members, before we bring the goodies and the foodstuff that our friends have contributed, to invite Dr. Hildermann to help us raise our spirits to sing Situka Tutambule. Hildermann, you're welcome. So that people know that the struggle is still on. I think for the matter of time, let me just sing the chorus. Situka tutambule wadembera. Situka tutambule olugendo luwangu. Fena situka tutambule na etopo watu gende. Situka tutambule olugendo luwangu. Thank you. Yaga pati wato sawala kutuka wachiringo tambula. That one. Kati, anayon said someone else. The girl speaker, where are you? You're very good, welcome. Mr. President, I want first of all to mention that this is a continuous exercise. It's been going on, like the Secretary General said. We only called upon other colleagues to join us. So this is just to launch the general program. We are going to continue going to our friends and relatives out there. Majority of them come from very distant places. They couldn't come here. So from today, we shall be going to the field visiting those families. Like I said, some of them are at the point of despair because there's one I called Nagavana Genga and Ko. I've even lost hope until Mutala Bikayafa. So some families are giving up, so we shall reach out to them. Can I invite a team of people to bring our food stuff? Can the team of people bring our food stuff? Mugene mulete ebintu byaffe. We want to thank you for your generous contributions. Each of the families we invited today will take. By Jack Minute, have I organized? I hope they have heard. Commander, you have a comment to my interview to be a.
each of the teams is gonna take a bunch of matoke, 10 kilograms of rice, 5 kilograms of maize flour, cooking oil, 3 liters, sugar, 5 kilograms, and cocoa, bread, salt. And each one of them will be given an envelope to take care of those small costs that we're unable to take care of. Thank you so much. Did I mention soap? I forgot to mention soap, yes. Each of the families also take soap. The procedure is going to be that our deputy president will be here to hand over an envelope to each of those people. And then I'll invite police to come and hand over the staff. Yes, omulabi wa Ghetto Media. Tuchagenda maso na tera okutuusa ebigenda maso nti olunaku olwaleero lubadde lwa kusaba naddala eri baganda baffe ababali mu makomera. Be baasibirayo famire zaabwe zigezezaako okufuna ekitone ekyo ekisoboka okuva eri mwe bannayuganda abali mu ggwanga Uganda ssaako n'ebweru w'eggwanga okulaba waakiri nga munange mubaako kye mubawaako mu STN basobole okugiyitamu bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omukulu ategeezezza omukulu wa Isha Kabanda nti bangi bagenda kufuna kilo 10 ez'omuceere, akawunga, emigaati, sabbuuni, sukaali, enkoko, etooke, ssaako n'ebbaasa okubayambako mu bukosti obutonotono. Ebyogeddwa byonna mubiwulidde olunaku olwaleero. Bali mu kusomba bintu ebyo famire zisobole okuba nga tirisiti zibaako zekyefunira olunaku olwaleero, naddala baganda baffe abo abali mu kkomera. N'olw'ensonga eyo mwebali nnyo bannayuganda mwenna abakutte ekikumi ky'okutte n'okiwaayo eri abantu bano okulaba munnange nga bafuna okulaba nga munnange babaako kye bafuna olunaku olwaleero. Mwebale nnyo mwenna abantu bekyagenda maaso n'okusondebwa mu bingi byabwe. Mwebale butabalekerera baganda baffe abali mu kkomera, mwebale kubabeerera mu mukolo gukyagenda maaso. Please, we should not leave. Yeah, for those who understand the English language, our dear brothers and sisters, thank you so much for the contribution you have given towards this giving to our people, especially those who are in prison right now. Today they hold our prayers at the National Platform Headquarters in Kamocha, and also giving them food stuff to help them pass through this Easter season, so that they can feel at least that they are people, their husband, their wife, they are still with them. Among the foodstuffs they are giving them today, they are rice, they are portion rice, banana, and also envelope to help them in some of the keep-ups in their families. So Ghetto TV tusimbudde tukyagenda maaso baganda bange okubaweereza all this food stuff, it has been contributed by you people, Ugandans, who wish Uganda the best, who have given Ugandan a hope also to stand. Thank you so much people of diaspora, thank you so much for your contribution. May God bless you thank you so much. At least they will feel that their people are represented, though their husband, their brothers, their sisters, they are still in prison in Chitalia, but at least they will feel that they are being represented. They will feel that National Unity Platform, they think about them. They will come to know that Ugandans, you really appreciate the job their husbands, their wives, their children who are in Chitalia did for Uganda. Thank you.
mwebale nyo chana chemuadio bana fabali mukomera family zabo muri ba mama babwe abana babwe batata babwe bakojja babwe bana chuguli anti dalabiri ba representing edwa bulungi tibambi babujidwa nabo jeni nje bali mukomera ayesanyire nabe yongera okulabanga family yabwe tebonye bonye ku lunako ngalu no olwamazukira ga mukama wa Yesu Kristo okulaba at least nga ekyo kye bali badde baba wanga we bali wakiringa abana Uganda abe kunganyize kitonotono mukiba wadde mwebali nyo mwebali edala tuchagena maso namba tusako mukolonga bwe butambula mwa baba sobodde okujja ebyabwe bagenda kugenda nabyo naye ate mulimu abatasobodde kujja nga bali mu bitundu ebyewala bigenda kuba bibatuusibwako mu ngeri ez'enjawulo okulaba nga ate at least babifuna olunaku olwaleero. Thank you so much. Mwe bali kubeera ku Ghetto Media Manya Buganda, Ronald Mugenyi nkyagenda maaso n'okutuusaako embeera eno. Njagala kutegeeza Ghetto Media ebibyo nabyo laba byebimu ku byebigenda okuwebwa famire zaabo abali mu komera okulaba nga nabo munange Easter bagifiringa nti ddala kituufu Easter ebaddewo era okutegeera nti abantu baabwe emirimu gye baakolera eggwanga lino nga balinunula okuva mikono gya Yoweri Kaguta Museveni nti bannayuganda mwagisiima n'abo abasibe abakyali makomera bagenda kuba basanyufu olunaku olwaleero okumanya nti ddala bannayuganda mulowoozezza ku famire zaabwe abasinga obungi abali makomebwa abasibibwa muleme kutunulira bano abaakwatibwa ekalangala yokka bangi abazze bakwatibwa naye munange be mutamanyi abantu bano abasinga obungi baali tebalina position yonna gye beesimbyeko naye baayagala kulwanirira ggwanga na kulitaasa obulumi bwalina ku ggwanga lyabwe byebimu ku byabaleeta okuvaayo munange okuvaayo balwanirire eggwanga lyabwe. But the things are giving up is the party leadership. Contributions. Thank
And there is a lady from Rakai that has sent Nkumitano Mbitano. So the public is contributing. Someone else has just given me here Emituale Nabambi na ina jewano. Neta ne ogumo gwamone na aguleta. Thank you so much, Mama. The public is contributing, but the ones you are giving out today is the NUP members of parliament, the current and the elect. We are going to give out symbolically. I'm told we won't be able to catch up. The people are many and the things are many. So we shall give out symbolically to the few families and then later on carry on with the distribution. So can I invite the family of Nubian Lee? And I'm going to invite Honorable Karika Luanga Jango Wereo Wano, the President Wanga Dewali, President Dewali Ndoza Wano Kamere Jakubera Wala. Honorable Karanga, by Mila, Honorable President, each of the Mr. President, here there is some money to be given to each of the families, over and above. Sanitizer. Yes. They already sorted out. Those things are sorted out. So I have invited Honorable Karanga is here. Can I have the family of Nubian Lee? The family of Muitawali Mumaso. The family of Nubian Lee. I will also invite the family of the family of Kampala Lukman. The family of Baker Kariango. Oh, sanitizer, you say what? November 7th. NTV. The family of Baker Kariango. The family of Kampala Lukman. Nubian Lee. So, Kenawa Basatu. Map Media, Mkwano Guava Antonio should also be closed. Which family is this? Kampala Lukman. The cameras at the other end. Mama wa Adamu. Obukutia webuli osobola kuagula etoke lyo. We purchased obukutia in which you can take your food. Fetuli bulungi na. Kama achayamba. Bamungede transport we bale nyo mubaka. Singo mpade nenga banya kati fair nense boga na jikolotia. Buli omoja mbua. Okay. The Honorable Karanga Toyanziza, Toyanzege, Saz, Jangunawe, Honorable Saz. Saz Yangwako, I'm Map Media, the family of Map Media, Yatukore Romulimo Monji, and Kola Yori Abadin Chatekako Transport, now we No, that's okay. Go take it. Okay. Campfire. Can I invite Honorable Hillary? Neda. Honorable Sanyuwa Mkwano, Kapute Mama Jace. Mama Sokawe Mama. Mama Jace. Mama Joyce Bagala, agenda kwa familia ya. Abakulembeze basazewo okwongera ku kye bawadde dda. She's saying she's gonna give me money so that we redistribute that transport. Thank you so much, my members of parliament. So she's gonna hand over. Mr. President, Basaya for Chitwade. Okay, thank you. It's okay, did you wali? Or it's okay, Japuni Funida wali? Okay,
Honorable Hirane Jango, we Mama Adam. Thank you much, so much, honorable. Thank you. Thank you. We balom tuma mugabi temu jango ko. Mana yomjo matoke na kutoka gai. Mana uzatoke na gai ida wano. Mama Adamo, eba seyo. Teanza teanzege. Nemi tuya febi ebi. Jamin. Ne koko. Kwase koko. Kwase koko. Mimu kwase symbolically. Omalo kwase koko. Mama Nalongo. Nalongo. Na ye ekitufu kiri nti mumugoba wani agenda kubawuliriza. Tunuulira omulimu gwakola. Mweyongere muko. Olina kunoonya position. N'abakyala b'omwami yabulagidde. Ow'emukono. Mweyongere muko. Tujja kuba kwabo symbolic. Mwe positioning teri agenda biba kwasa. I don't know the names. Kanata. Mustuke? Ya Kanata. Abakyala ba Kanata. Nze yapenzi zimmasi. Kugala kutereza. Bali babiri. Honorable Hanifa, Osembereko Kumbi Kumbi, Tunatilo Kuchigala. Honorable Hanifa, there are three ladies. The Honorable Shamim. Shamim, we have many people here. Chalakana to me, I want to get an oil. Who are tens of Kumusa Kusangari? Kwase, a bit to be of Chalakana. Akavera kaidi foot. Akavera. Kokoye. Yeah, we are winding up. Okay. Tangu yako banange. Family ya Coach Mudeweri. We are winding up with the members of Parliament standing. So I'm inviting two more. Family ya Coach Mude. And finally, family ya Kampala Lukumani ya Mazokfuna. Okay. Family ya Serunguma. Kari honorable kwa sawo. Abala tugenda kufuna. Mkwase. Mkwase to the interest of time. Mama Kampala mkwase za. Okay. Jangu mama. Go and buy the sati ya green green. Come. Kanzi ya. Thank you. Finally, Shamim, the family of Coach Mode. The rest of the friends, they're going to get their food stuff. Because of time, we need that symbolically. We want to thank you so much. We pray that you continue earning so that you can help our friends and request other people out there, do not despair, the struggle is on and we are hopeful that we shall overcome. Mr. Speaker, thank you so much. For now, I rest it at here. Okay, we want to appreciate Honorable Aisha Kavanda and the team that she has worked with.
Thank you for ably doing this. Now, what's going to happen? There are some other family members. Shifra. So kadi Shifra ne Madam Aisha bagenda kwasaganya abantu abatasobodde kufuna wano ku press conference kubanga tina families nyingi eziri wano zetwaise iranga namu mgenda kumalize. So thank you for coming for the press conference. We will close the press conference for now. We appreciate all our leaders that have contributed to this. Thank you. The rest of the families, the family is all yes, bono bebana ba coach Mude, abana ba coach Mude, omu kubali bakanyama, ba Robert Chagulanyi Center mubambi, obwana obo bubiri, bulambirira, nabo bufunye tuli abo mwebale nnyo mwebalire ddala, bana Uganda mwenaje muri. Muzikirize baganda bange mudakika ntono nnyo ngenda kuba mbasiibula na teera naye nga njagala okubategeeza nti bambi byebyo ebimu ku bibaddewo olunaku olwaleero bannayuganda bangi babasabidde badala babali makomera okuva ku njuyo muli enzikiriza y'obuyisiraamu okuva eri bamasheeka na teera n'okuva eri abasumba nga basabira bannayuganda. Nga basabira bannayuganda abaakwatibwa muganda wange abali mu makomera okulaba nga munange bateebwa mu bwangu ddala. Njagala okutegeeza nti kumpi buli omu eyasibibwa afunye Easter ye bwetyo ng'eno Easter mwe mwagikontributinze bannayuganda mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mukoze gubadde mulimu gw'amaanyi nnyo. Omulabye Nalongo akaabye akugambye yagenda okutegeera munange mwami we bamusiba n'azaala abalongo omulongo omu n'abuuka naye atya n'okigamba bbaye nti omwana gwe wandika naye munange omu yafa yabuuka oluvannyuma lw'okubulwa obuyambi bw'atyo munange n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Amaziga gabadde wano omukyala watu n'akaaba ne bamugoba mu nnyumba gye yali abeeramu n'agenda mu kayumba ak'ebibaawo ate akayumba ak'ebibaawo nako bamugobamu naye bamuzira kisa onalebo Kalwanga amuwadde 6,000 okutaasa ebyuma bya bbaawe ebya holiday nga bireme kutwalibwa omwami abisangewo onalebo Betty Nambooze Bakireke onalebo Betty Bakireke bwetyo munnange naye n'agamba buli wiiki agenda kuba amuwa 10,000 okulaba nga munnange nti bayambibwako oba bakwatibwako yeye ensonga munnange ebaddewo olunaku olwaleero naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala bannayuganda mwebale munnange bwetaleka sijja kunoonya bantu banno mbadde njagala bakunoonyeza kabafunye ku bintu biki bye boogera naye nyiza obutasobola muganda wange Yes. Tuchagena maso n'okubaweereza tuliko kirabe kya National Unit Platform wano Kamocha njagala okuyoza muganda wa mwa
Njagala of yoza yoza Pritchan, happy birthday to you Mukwano. Pray happy birthday to you Mukwano Pritchan. Mukama yebale kusoboze sana utukane Ali Kakoza, nawe happy birthday unakula leo. I was able to get a little bit of a Nurocho to Savana, if we mutima, let's say we can work around and get you to look over. Rebanaliza gave me getting Katunda, Europa, Kuataku, Mitima, Majiki, Bakula, Sibi Rungi, but the Guanga, a Guanga, the Tangle, Mirembe, no Kuyaga. Ichikoletwa lero kabonero nti bannaffe tubagoberera era tunakuwalira wamu nabo obuvunaanyizibwa bwe balina okukola eri famire zaabwe tetusobola butuukiriza kule naye kitukakatako ngaffe bannankyukakyuka okulaba nga tulondoola okulaba famire zaabwe ziri zitya so tuvuddeyo okulaga abantu n'oyo atulugunya abantu nti machas abantu abo bali eyo gye bali kitukakatako okulaba nti eggwanga still tulinunulako abasigala eno nga teba nsonga nti olw'okuba bali baabakwata tuyimirize kye tulina okukola so tuzze okwegatta wamu ne bannaffe okubalaga nti tuli nabo ate ensonga tukyagiriko nabo wadde bali gye bali naye tulina okugenda mu maaso n'okutwala eggwanga mu maaso. Maokota kye kimu ku bitundu omusinze okuwambibwa abantu era ng'abakulembeze kitupakatako just kwongera ddoboozi na kuteeka gavumenti ku kazito okulaba nti abantu bafe be bakwata entakera babaleeta mu kkooti bafune obwenkanya si kubakwata bukwasi naye balina okubaleeta mu kkooti tulabe nti bafuna obwenkanya bye balina okufuna. Yes, We are going to be able to do this. Ngabana baba tubali mukuvundira makomera kinera likirize kwegamba tubadde tumanyi tugenda okutuuka wano ngabana bonna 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 abasibibwa mu ngeri ya mankwetu ngabateereddwa naye tugenze okulaba baana batono nnyo kubale twatandika okwegugu ngabaana tebannawera na 50 ku bibiri mu byetwaba wa mulisiti yaffe so kakati tuvuddeyo n'obuyambi buno tuyambeko ku bantu baffe nabo bawulire ku bukuumi bwa kusita newankubadde nga bali mu bizibu ebitali bimu
mama wa Adam yasibwa mukyala aba waffe abakatanabirwa mu Kyamwanzi district baba wakava moti mu Kiboga n'olw'ensonga eyabebbendobendo lya Kiboga Kyamwanzi district mama oyo musobola omutuukirira alina olubimbi lunene nnyo olw'abaana ekumi n'omukyala ali olubuto olukulu so buli ayina kyayina wenna gy'oli abaana baffe abaasibwa oba tusobodde kujja wano osobola okuweereza obuyambi bwo oba tusobodde kuweereza buyambi wano osobola okgenda ekitalya oba emasindi oba ekigo abaana baffe gye bali disikisi zonna tuzirina era twagezaako okugabana wamu nammwe naye musobola otukubira ne tubategeeza ku baana baffe abali naye nga twagala ekintu kino kibeere nga kya buli kaseera yes waliwo ababadde batusaba okugenda ku makomero okutwalayo ebintu naye tulaba nti abaana baffe abaasibwa baaleka obulumi bunene nnyene emabega so ne twagala ebintu tuliyoweere wano Basobole okuyita mu Easter, kugambye gye bali basobole okumanya nti bakyalowoozebwako basobole okutegeera nti bakyayagalwa basobole okumanya nti ddala abannayuganda baasiima emirimu gye baakolera eggwanga lino bannayuganda baasiima eggwanga lino omukyalo oyo gw'olengera ye maama wa Dani Magic ye maama wa Dani Magic bambi naye azze olunaku olwaleero era naye ettulye alifunye bw'atyo nga bw'omulaba bwagenda maama wa Dani Magic naye ettulye alifunye nga bw'omulaba munnange agenda mwebale nnyo munzikirize nkome wano mwena mwena babadde ku Geto TV ate era twongere okwesabira n'okulaba nga buli kimu kitambula bulungi Geto TV tusimbude amanya nze Buganda Ronald Mugenyi muzukulu wanakerebukerekere mbala sirya mamba naye amazinywa tujja kulabagana nateera obudde bwonna mweraba. Richard Kalema's family. Kalema. Bafuna ki? Lwaki ayise mabega? Yafunye dda. Bamitadde.
Bimba's dad, Tata Bimba. Okay, Chala Bimba. Bimba.